Mbala musiza kubanyabo amanya gange yenze wakotone. Gamukasera kano mba nyingi deone programu ya fe hashtag wako news spot. Ngambera nkuwama ulire getuba tuwe simi de. Getuwe simi da taga gali kuosha agagaba gagenda mumaso munsi. Mukasera kano fokasi ya fe tujitade ku gwangeri ya taki gwangeri ya butuluchi. President Elik Odogan nga yakamala okulya ekisanja kye munee yatadde omukono ogwoguwa ready card abagwira ababadde bali mu ggwanga erya Turkey abadde batetenkanya ababadde bayiyizaayo gwe ng'okimanyi oli mugwira ngero oli mugwira obadde wagendayo mu Turkey nga toli nzaalwa yaayo omusajja yabakutte ku nkoona. Jogera kugwanga eri ataki bye gwanga eribadde lisinga okwaniriza bannansi okuva mawanga agenja ulo ne bajja ne bayiyizaayo nga teri abakubye ku mukono naye President Elik Odogan kisanja kye kino akalulu katono kamumege munne yagenda n'ateeka omukono kucyo n'agamba nti nze wenyingira ku bukulembeze bw'eggwanga ngenda kuwa red card abagwira. Nenda kuba wa ready card baberenga batuvira mu gwanga lya feba bagende baddeyo mu nsi zaabwe gye baba bayiyiza ne jukira wana wa mama jukira nti abantu bano bafolena obaba gwira okuva mu mawanga agenja ulo wenjogera ku mawanga agenja ulo njogera kuba fagani njogera kuba Syria njogera kuba na Uganda njogera kuba Nigeria njogera kuba Philippines gagega na mawanga agawangalira mu gwanga erya taki nga bagenda yokolecheyo okubecheyo nenga jukira bakolera busente bwa lusuluju bakolera sente ntono mu gwanga erya taki babadde bakolera sente ntono compared obazigerageranye kuba nasi abegwanga erya taki ze bayinzo okolera emirimba na Uganda obaba Philippines obaba fagan jebakola ekirala chenja galo umanye mwana wa mama nti bano banansi bebali mukugoba mugwanga erya butuluchi babadde embererezi evudde wa okubanga abantu bano bagezaako okukwatibwa ku mutwe kati tugenda ku kinyusi. President Odogan nga amaze okuteeka omukono ku kiwandiiko mwana wa mama. Bannayuganda n'abannansi b'ensi ezo ze nkumenyedde wammanga batandikibwa okuyigganyizibwa. Okuyigganyizibwa kw'enjogera tebakusanga ku mulimu wokka ne bakukwata oba ku kkubo n'amaka bagalumba abakuuma ddembe. Balumba n'amaka ne balyoka bakwata ne bakutwala mu kkomera. Bakutwala mu kkomera munnange woba tugeze obeera mu kibuga Kampala bakukwatidde mu division ey'erubaga mwensinga okutegeera mwenzaaliddwa mwenkulidde we bakusanga tugeze mu division ey'erubaga mu kitundu ekyenateete bakujjawo ne bakutwala ne bakusibiranga mu Arua. Mwana wa mama, chenjogera konchi inako bujulizi, chenjogera konchi tegera, munange, respondenti wange ya mpadama ulilegano. Obagwe nakozena ye detailed report yeno, ya nyinyonyo dena ngamba, wokwatibwa, ngolimu gwange lya butuluchi, ngolimu nansi, obebi wandi kubyo birungi, obasi birungi, ne ngatolimu nansi, unsonyi wemu, ngatolimu nansi, abasajja, bakukwata ne bakujja mu kitundu mwe bakwatidde ne bakutwala ne bakusibira ewantu ewala eyo gye bakusibidde ng'osobola okuvaayo ng'okozesa wakati w'essaawa 12 olwo luba lugendo luwanvu mwana wa mama. Abasajja banyivu eri bannansi abasajja bakoowa abagwira banyivu eri bannansi ba Uganda banyivu eri bannansi ba Fagani we bakukwatira ewaabwe kuba mwaka fananyi
ngaba kukute mu Uganda wano ngaba kwatide mu kibuga Kampala ne bakusibira mu kitundu kya Luwa kwekoboko ne bakusibire wale togera kugwanga lya Butuluki. Banansi munanga abasinga bawangalira mu bitundu bino wamanga bawangalira mu bitundu ebya kemikoi mu bitundu nga sultani nga kitundu kirine kitundu mu kitundu ekiyitibwa Sentepe. Ono respondent wange gwe nayogedde naye gwe ndudde nga njogera naye nga mubuuza biki ebigenda maaso mu gwanga erya Butuluki okubanga bannansi b'amawanga ag'enjawulo babayigganya mu kaseera kano okubanga baamuka eggwanga erya Butuluki. Yantegeezezza nti nze mpangalira mu kibuga Sultan mu kitundu ekya Sentepe. Ono munnange gwe njogera naye muwala mulokole oba mukyala mulokole. Kyakiyenge esangibwa mu kibuga ekimanyiddwa nga Kuturuki nga kyesudde akabanga akawerako ng'okuva mu ggwanga okuva mu kitundu ekya Sultangaz Sentepe okutuuka mu Kultushi kimutwalira essaawa ssatu. Neyangambye abasajja newobanga otambula mu taxi bagiyimiriza ne bakebera ne bakusangamu ne bakukwata ne bakukanyuga mu komera. Webwo bunkenke mu gwanga erya Butuluki. Omusajja omutuluki akutte wansi ne waggulu kubagwira abali mu gwanga erya Taki ng'ayagala balyamuke oba baagala oba tebaagala ayagala balyamuke balivemu. Njagala nsooke nkutegeezeeko nti eggwanga lino erya Butuluki gwanga eribadde likkiriza bannansi okukyapirayo okukuba ekyeyo mwana wa maama okubanga bakola nga teri abakuba ku mukono. Naye we bakusanga kati nkugambye ono munnange respondent wange gwe mbadde nkola naye ripooti eno ganamulire genkuwa sigajje ku BBC sagajje ku Al Jazeera sagajje ku CNN sagajje ku mikutu gya Uganda jonna wabula nkuwa detailed report nze kamwa ke kogera gye nekoledde okuva mu ggwanga erya Butuluki. Sajja we bakusanga ng'oli mu taxi nga bagikuba omukono nga bakugamba toka kwa gaali toka come out nga bakufulumya tete bakozesa nnyo lulimi luzungu bw'omala okufuluma taxi nga bakubuuza kemilitu yedi balange jitwale nga panda gali emilitu yedi au chebategeza bakugamba passport yeri wa kati wobeda muna Uganda omukujukuju oba eyagendo kube ekyeyo ngo kimanyi joli si wamwe ngo omusajja olyoko omugamba ngo omugamba kemilitu yevu au oba omudzeemu n'omutegeeza nti munange ekitambuliso kyonga passport gyonsaba obudde buno sigiina eriwaka eyo password eyinza okukuyamba okubeera nga abasajja bano tebakudipootinga. Njagala nkutangaze nti deportation abasajja bano gye bakola teringa deportation ya nsi ndala nti we bakwata mu nsi etali yammwe bakukwata ne bakuzza ku kisawe ky'ennyonyi ne baendosinga buli kiwandiiko ne bakuzza ewammwe. Neda, bana Butuluki bakutwala mu nsi
bakutwala munsi etali iyo, bakutwala mu kitundu ekitali kikyo n'omala ebbanga ng'oli mukomera. Bwe bamala ne bakuta, n'oddamu n'otaayaaya era ne bakwata, ne baddamu ne bakuba mukomera. Bwe bw'obulamu. Njagala okutegeeza nti bano bannansi b'amawanga ag'enjawulo ababadde bawangalira mu kibuga ekya Turkey nga gye bakyapira emirimu gyabwe nga gye basinziira okulaakulanya famire yaabwe basinga kuwangalira mu bibuga ebirimu omujjuzo gwa ebitundu ebisobola okukolebwamu oba omuli emirimu nga w'olaba nti wano mu Uganda omwana atunda ekibanja najja mu kibuga Kampala n'agula boda boda atandika okola kati ne mu kibuga ne mu ggwanga erya Buturuuki mu kibuga ekikulu Istanbul mu bitundu ebisinga okubaamu omujjuzo ogwa bannansi ogwa factory bannansi b'amawanga ag'enjawulo agabagwira mwe gasinga okuwangaliranga bakola emirimu. Njagala kugamba nti omuze guno gw'ebiyumba gwe twali tuwulira mu biseera ebyayita emabega gubadde gugenze nga gukenderera ddala bannansi b'amawanga ag'enjawulo okubanga bagenda ne batwalibwa kampuni ez'enjawulo ne bakuumibwa mu bye bayita ebiyumba biwarehouse gubadde gwakendeera ng'abasinga bannansi beegobera ku biwandiiko ne bagenda mu nsi zino ne bakuba ebyeyo. Nkugambye abagwira abasinga oba bannansi abasinga bawangalira nnyo mu bitundu ebya Istanbul. Ja kwebuuza lwaki bawangalira nnyo mu bitundu ebya Istanbul. Nkugambye nti ebitundu ebya Istanbul mu kibuga ekikulu ekya Turkey mwe musinga okubeera employment opportunity. Mwe musinga okubeera emikisa gy'ebyeyo ebingi. Mu kitundu nga Sultangaz, Buturuuki, Berazit oba kiyite oba osobola okukiyita Aksaray. Waliwo ekitundu ekirala kye bayita Maiden. Senyut nacho kitundu kisangibwa mu ggwanga erya Turkey. Ekitundu ekya Sentepe kinayogeddeko gye buvuddeko ne Jebeje lina emijjuzo gy'abannansi b'amawanga ag'enjawulo ng'era ekyabatwalayo kunoonya kawogo. Mwana wa mama akadeke katono era kalabika nga katuwangudde amanya gange nze wako tone mu programu yaffe eya news sport hashtag news sport on Twitter wako tone wa umukutu ogwa Twitter osobola okungoberera YouTube wako tone no uliriza programu zaffe ez'enjawulo nga nkuliramu nga nkunyonyola.